Kale, mbalamusizzaako mwebale nnyo okubanga mutugoberera nsuubira muli bulungi. Mwebale kubeera yagangezebwa so Emmanuel, mwebale kugikwasaganya. Katutandikireko ku mmotoka y'ekika kya drone. Drone yakumiddwako omuliro. Drone eno yabadde empya nakuteeka ennamba ezaadde zisookako UBJ 334, like that. Yabadde ekika kya drone eyo. Drone zino, drone ne yayokeddwa ku kkubo ly'ekyebanda obukoto. Mu kitundu ky'ekyebanda awo abatuuze baye bagikumyeko omuliro nga bagamba nti drone ne yapakinzeewo okumala akaseera ne bagyekengera ekyavuddemu ne bagikumako ennaali. Kiki ekividdeko abantu okutuuka kweno embeera? Ekisooka kya byonna, emmotoka zino eza drone zeekolera erinnya ebbi. So ng'ate omusajja Omujapani yakola emmotoka ekika kino kya highest drone yagikola ng'erina kutambuza bantu nakusaabaza basaabaze. Drone nga tezinnaba kuyala mu Kampala zaasooka kuyala mu bitundu bya West gye mbadde nga ntera okutambulirako. Mbadde nga nziraba nnyo ku luguudo lwa Mbarara Kasese Fort Portal. Emmotoka zino ze zimu ku mmotoka ez'okudduka emisinde, abasinga bagiyita tube. Ole nagituulamu ko ogwasookera ddala, nali ndi ku highway ve Kasese nga nzira Mbarara. Awaawa Mukuna Elizabeth awo ng'omusajja agivuga naye ng'etomera ensowera mu kkubo neyabikira ku ndabirwamu. Ate kasaba Kisese ndabirwamu ebati mu bbanga tosobola kumanya kifabweru, emmotoka emanyikiddwa nga tube. Munnange emmotoka zino zajja zifuna empisa embi oluvannyuma lw'abakuumaddembe oba ab'ebyokwerinda ab'enjawulo abataba na uniform abazze nga baziwambiramu abantu. Era abantu baddeko okuzituuma erinnya eryakalaba edduka. Era oli olaba drone bw'ati ne webaye mukulembedde agivaako buvi okujjako ezinna ebiba. Zaasooka okubeera mu mbeera ng'ebeera oteriko kintu kyonna kyonna alina mu puleeti naye nga zijja zikologa okusena abantu mpola mpola. Era omuwendo gw'abantu mungi nnyo oguwambiddwa drone zino. Ab'ebyokwerinda balina okuzipangisa n'okuzirambisa olw'emisinde gye giwenyuka ne comfortability ezirimu ekyaziviirako okwonooneka. Wetuogele kati mu Uganda emmotoka ya drone nga teriko binamba plate bya tax oba ebikubo bya tax negeze kusimba maaso omuntu azaako akukola tondeka nyuma neja ne parking mu kifunga teri aji awe nyinyi nyinyi lwemu asasanira. Era ku kkubo emmotoka ekika kya drone ye emmotoka esinga okulabika ennyo kasita awo nawe beyise oli agambira drone iri agenze. Abantu bafaayo nnyo okuzetegeeza kye zibeeramu naye ebyembi drone esinga obungi zina olabira mbutono at the same time ziba tinted. Tosobola kumanya ani agiri mulungi oba mubi. Z'emmotoka za drone sagala nkulima nange nzitya waone ebbanga tojipanga okudduka ali muganda wange bwenazoko gimanya mukusoka samanya nti ye olwagirawoko nenyingira ekikomera emitini nga nange manyi drone ekoze eki esazeko ekifo oba okitegeera. Naye ng'emmotoka zino abatuuze bayokeza drone eno nga bagyekengedde mbu emazeewo akaseera kawanvu nnyo ng'epaakinze. Era bafunye okuteebereza nti yabadde erabika eri omuntu gweyagala okuwamba ne basalawo ne bagikumako ennaali. Kino nno nga nze munnamawulire wa kominiketa nkivumirira ekyokuba nti omuntu asobola okulaba drone emmotoka UBJ eyinza n'okuba nga yabadde ku byayo n'agikuma ennaali. Naye ate abantu obanenya kitono onenya nnyo gavumenti n'abagikwatako olw'ensonga nga zino ziri mu ggwanga. Bwe muteekawo embeera ne muyita abantu oteeka okwekengera abantu basuubira kukola ki? Bara lika kulitia lietinga. Kati nao muntu aja sokula mwenoka drone. Nao jitambuli ambibyo. Muganya wa hizo kutasi matoka. Kati ono ya pakeze drone mufo. Nema lao chisele. Tumanyo bade ya bade ya kwe linda. Oba ya bade ya ani. Bati mwenoka ya bade impia. Ya bade impia. Eze mwenoka ampia. Teka wa suwa wakadensa amfu. Kaso jila wakukubu. Na wako kuyagu. Nige ya wakadeche nambu tano. Yo ni mundu. Eyo ni msaja chupa chupa. Kati tomanyi kati polisi kekola kunonyereza mmotoka yabadde yani yabadde ekola wogi. Kuba kati tukeyatuka mu mbeera ng'abantu bazookya emmotoka z'abantu oli ng'akwinako n'empala n'emmotoka agikuma omuliro agambe twagyekengedde kati nga bulaba bano toyinza babulaminga okukyebalabya olw'ensonga bazitya drone kasita esimba ku kifo newe esimba mu tawuni ne bagyekengedde namba ti mulimu ng'ayitamu. Kale no byebyo twesabire tusobola okuba nga twetereeza.